lino olunaku lwendi kugamba nti embaga ngenda kukola embaga ojja kuba olulinda naye munange ebintu byensiwabukiragundi wabukidde mba nti abantu bagambye abantu abo basobola okukozesa ensobi mu bulamu bwensi ekisookera ddala kyenjagala okubuulira obulamu babukwata mpola nolaba wa gye bulaga okitegeera sirina muntu yenna gwe nali nnyanjuludde rema ne mugamba ono okuva na leero kumpuliriza yengintu gwe ngenda okuwasa sikyogerangako olunaku lwendikaera enkya nenkyogerera kadi ngenda zikuwa era newuunyanga nyina ebigambo bingi byenjogera ne bimuwesanaga ne musajja gwe wavaawo naye kyamukisa mulungi n'obeera wiyo mu bulamu bwensi eno kibi nnyo okupretendinga era kibi nnyo okulimba oba ekitegeera so nsaba ompulirize bulungi oteekeyo amatu n'omwoyo okkirize nti oyogera n'eddikenzi etalibayo eddikenzi omulala mu nsi muno so buli kyenjogera nga kyaswakaba kiba kyonoona imagi y'ekigambo eddikenzi nzikiriza mbe wamazima gy'oli bikwatagana ne famire bijja kubeera bya famire waludde mukama bw'aliba asazeewo nja kuba nkubuulira result naye saagala odde mukuŋŋamba kintu kyonna mu nze ne bannange mpuliza maka nze ne bannange tubuuza oli wasadde si mwe mundagira kuba era mulina kubuuza bubuuza bwe muba mubuuza mubuuze empola temubuuzisa obusungu nti omuwasaddi era mubuuza nga bafaani ne faani kawagire music ate tawagira bufumbo kubanga temwatumanyira ku bufumbo mwatumanyira ku music.